navayo nsanyuka kubanga yakola bikulu. Hello? Wanji? Otuuse? Kale imirira awo njije. Banaye Ngozere timu. jamu mungi. Jamu abadde mungi. Ulisoko inimiza abiwako baleso. Nzuluseeyo buddusi. Ndekata onkubya musajja. Nzuluseeyo omusajja yangaani. Ate nga njagala okukola. Anyway, kansoke kuwa ku kyokunywa. Wabula kyo kimpe kuba. Onyumize embozi. Olugendo lubadde luwanvu. Kubanga. Nze omusajja mulese tali. Sagala kunkubya bbawo mmanyi kuva dda. Ate kati gye nziza amanyiyo. Kugambye nvudde wonna. Omwana omusajja olaba wajja nga akunoonya. Gwe mwana gwe Nalukenge, abasajja abakwata mpola mpola nakkiriza. Mpola mpola kinaawe. Nze ojja kunkubya bbaawo mwana gwe. Zenna mbadde nkoze ensiiwuuse. Wali tewali kiddako. Oleda omulimu ngwetaaga. Nze akaana nakatuteeyo wammami kasika nakatuteeyo nagambye wano siriiga. Oba abadde azungidde wa we nafunidde ekyansi. Yamala omukyalo mwemunywa amazzi. Mbadde kasaayi. Tekatebibika naawe okaagala. Kaako yo okimanyi n'okisoma. Amazzi. Mpaamu amazzi. N'akasana kabadde kangi. Omponyeza emanywera ekyokunywa. Saagala nnyo buwoomerera. Ate tonvuma obwakataala. Bannaye manyi naawe totudde. Nidda bangi. Naye baaba tomanyi bwensanyuse. Weebale kujja. Mbadde nina okujja kuba okukola nkwagala. Olaba mbadde nkola nga ndi mu kyalo siwummula. Nodda eno. Ndowooza n'emirimu tegigenda kumenya nnyo wendi. Nja kukola kino nga nkola kino just. Nanyambako. Omwami wange yadde tayagala menyeke nnyo. Anyway, olikayo. Katonda ntaase embeera odinjije. Nsanyusa okulaba. Wano wootuuse ffenna tukwagala hani wange. Kyoba omanye namugambye nkwesiga bulungi. Yabiridda. Ojja mulaba.
Ali mu kisenge. Mukyamulaba gyali. Jange dama musajja nga mulungi mukakamu. Naye mpulira ntudde. Nsooka ngenda nkutwalireyo ensawo eno. Si mukambwe. Talina buzibu. Honey. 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 Leero nga wabulirizaako wakooye nnyo. Halinya de tugwan ndinya asiri otanya nga sikutegedde ona aliwa ali musenge amulabi ani Honey? Nga webase bukyali leero. Weda nkulize. Soko yimuke tutwogeremu. Nina ensonga gye sitategedde. Ensonga. Wasiibye otya nkwano? Ongi, wasiibye nisa. Omuntu ali mu ddiiro nga simutegedde. Ensonga twagyogerako. Ensonga ki? Soko nzijukizeemuko. Soko kulikayo. Bitambudde. Si bibi. Naye ngozerente. Mbadde n'emirimu mingi gye mbadde nkwasaganya. Tandaba n'okulinze. Kasanko. Yakwanjulira mugenyi. Omugenyi. Mugenyi. Wali bwe twayogerako omukozi. Omukozi. Atuuse leeti. Tukaleete weda nkulinze. Mbadde ntiddemu. Omuntu ali mu nnyumba anzigulira nga simumanyi. Ayo omukozi. Akuba onsonyiwamu nsanze otootuntudde. Kasita ozza okusaba. Kasita nkomyewo. Kale omanyi kati osooka kola ndowooza osooka onaabe nkwanjulira omuntu ali mu ddemu. Kale mukwano. Kale naye nga kulikayo mazzi nagataddeyo dda. Kale. Gaasi. Nalugenda wangi. Wadde ekyatumira. Badde neebase mpulira omuntu akonkona. Weguliddewo anko. Naye gwe okimanyi tantegedde. Ambuuziza yakumanyi. Yakumanyi. Nze mbadde mmanyi wamugambeko nti naze. Ate saamugambye ate tulabikanga mukozi. Kyova mbuuziza nti nno gwani. Amanyi omugeni. Ate omugambye. Ali mu kujja. Anti mugulidde n'atya mulabye atidde nga tantegedde. Naye omumanyi. Namulabako ku mukolo. Naye mwena munyirira. Mwena mugeze we nakusemba okumulabira yali tenkana atyo. Kakasa. Ate tunabeera bwetu. Mambi munyirira. Agambye ani aliwa? Ngamba n'amannya gakyuka dda. Si tokyali Shamiye gwe Hadi. Gwoba oliko ki? Patsaake. Temunjagaza okudda mu bwange. Ali mu kujja hani tomala. Badde manyi yagenze kwebaka. Oyo nayinza okugira neyeebaka bwera. Kulira ntidde n'omutunula mu maaso. Totya. Eno talina bannange. Unaaba biki ebitabo?
Ndio bibi bagenze nakomyo obugenzi. Bibilonzi. Bulungi. Sanso okulaba. Naye nsanso mbasanga. Otuula. Naye ng'omugenyi omubaka. Onyangirire. Nga wamanyi omuntu ayalina okunyambako gwe waŋŋambako kati Sanso omulaba. akuba leero zebeere onswazizza ng'akulinze. Maama kuva natuukidde 12:00 Tubadde bizeemu munansonyi. atera okudda amangu. Munansonyi baddemu bizeemu. Nkooye. Ne Shami yakooye ne yeebaka ne tukulinda nkooye ne neebaka. Munansonyi omukwano. Naye bwe tusanise omulaba asaana abeera nga mukozi mulungi n'ekisooka oleke mwayogedde sente ensonga y'omusaala mwagyogeddeko. Ye naawe ebyo bireke. Tewali tumwaniriza. Nange nsanyusa okulaba. Ekifo tekwetaaga. Kwaniriza. Ekifo kye Mwewale neetaaga kunnyaniriza. kuba muntu wa mpisa. Tomulaba. Byonna birenga. Sagala okukola mulimu wadde n'ogwo. Era nina omuyambako. Bw'onaaba nga bwayagala naye ne mbadde saagala. N'omuyambako oyagala mbeera awa era obaako byokwatakwatako. Anti y'ensonga eyamuleesezza. Naawe kano. Kale tewali buzibu. Kale. Yala mukwatagane musagala muyombe. Sensoko. Kwaniriza. Ekimu kyonna kyonna kati ekirimo kikyo. Oba oyagala kulya kola ki ekimukozesa nga bw'oyagala. N'okulya? Buli ensonga eyo kuwa mukyala wange respect. Naye ekirala ekisenge kyaffe kibeere kyaffe ekiri mukwano. Nga bikwasaganya. Kale eyo ensonga yokka naye nga tukwaniriza. Neragezaako kukola ebisinga. Kale tugende owummere. akoye tugende ffe omunamu walissuuka. Kankuleetere tunaategeka enkya wano. Kale. Otuddeko awo. Ati badde malirizo sinaalya kaala. Engaba kasooke ntulekola. Naye Engato zange wasaddeko awo bweru. nazirongoseza. Weziri wateereddewo ngatto ki? Buli obwa bbulaaka bwe wataddewo. Nedda bulinga busatu peeranga satu kati simalizo oyagala. Ekirala eno lundi tiri bagiteekako bati. Ojja kunyigako olaba eno remote empanvu ako akantu ka red konyigisa n'oteekamu. Kaneeno. Ojja kufuna kiri ekisooka ekyo kiteeke mu masannyalaze onyiga aka red egende gwe. Naye njagala okuuma waka bulungi. Ngenda kuuma. Banne teweemanyiiza banayiba babi. Nze ngenda laba. Ennyumba gikuume ng'ennyirira. Ngenda laba TV okulongoosa kuludde n'emmere nagitaddeko dda. Gikuume ng'enyirira kubanga nina nfulumamu konkomawo. Toliwo. Siriiwo. Kati ngenda kusigalawo nze. Sigala weewaka naye kuuma ebintu bulungi. Kuuma ewaka. Ngenda kutereza. Kale. Bye. Bye. Yeah. Halo. Halo? Banaye mulamu. Simanyi na ngeri gye nkutandikamu naye mbadde nsaba. Oli kumpi nga mbadde ndi kumpiko wano n'ewuwo. Nambadde mukati. Naawe ndi wano kumpi ku 360 ndi wano. Nambadde ndi Sooka ove mu ebyo, sooka ojje.
Mulamu naawe. Soko ojje kati soko obireke ebyo soko ojje. Emirimu gy'abakama bange. Soko ogireke soko ojje. Kale kangezeeko ndabe bino byemagya. Togezaako bugeza gwe soko odduke. In fact kwata n'akaboda wadde oli kumpi. Kale nnyabo kanzije. Kale gezaako nkulinze. Nnyabo. Joyoyo ejokwenda nze nikimalawo tebakulimba tebakusuuza Afunye n'ekyenywa wano. Oba nnywa ekireero nyo wabaawo nali kyobinywa wadde tandaga mpisa mbi. Oba nnyo biki waliwo kano omwagala nnyo kuba buwomerera. Yogurt. Yes, why yakuba mbikozeeko emikolo. Bijja kunkolera. Abona balaba luli babulya. Batandikire ku kiriwa. Bano bulijjo ndaba babulya naye nga tebabumpaako. Kumbe nabuzuula nti buwooma. Naye balaba n'asanga. Buli kimu nnina osooka okukiri wange. Ne wansangira awo. Kajja kunkolera. Yo simanyi tinakano kawooma bwe kati. Nakola emirimu. Bale nkyewano nayadde eddoboozi sibuuli ate badde baliterako wa abanaayo. Nebinaga nati nalaba ekifaananyi.